Magembe Hakimu tumusanze wandege ya muofisi ye nga tudali ndaba customer. Bwakube simu sawazi naga munaye infirwa omuntu wangi. Chenso kilwa ko munaye nga kitalo. Ono mulimu gwe kuguka mugwa kuzika bafu era tubuli denti okuziko buziso mufu tamulabya kunjuba. Omuntu singa mukama muita whereby iti omuntu omufu kyekituufu atiika. So neka tifi twabimanyira mitimba jaka luba elafe. Magembe musajja mufumbo elali no mukyala n'abaana wabulanga nawe bwokera ku machia n'ofuna gwegomba ne Hakimu Magembe bwatu byatokota mukyala we wabulono yasoka kumukweko omulimu gwakola kitufu nasoka kumulimba kubasinga sa mulimba yali duse misini kati nasoka de mulimba limba ndi makanika. Oluvanyuma mukyala wa Magembe bwe yazula mulimu bawe gwakola yazzaako kino oyagenda okukuzulira nekirungi ekitufu n'akasente kaaliwo n'atula butuuzi era nga womanyi nti ekituufu nti omufu nga waatiika yasooka kutyamu naye. Magembe atubulidde nti omulimu guno agwenyumirizaamu kuba gumutuusizza ku birungi bingi. Omulimu gw'okuziika ngwenyumirizaamu nnyo kubanga nyinza okugamba nti okuziika emaama ye taata era singa tebali bafu ne wano wendi singa siriwo. Atubulidde ne sala gy'asaba buli lunaku olukya mirimu nsaba mirimu of course gya kuziika kwena gwe mulimu kuziika tera newemba sisabye kweka katonda ekyo yakikola kyo nga kyatteeka kubanga bwe ngamba nti nsaba abantu bafe tumanya nange nsobola kukola ki okera kumbatangaza afudde. Okumanya Hakimu Omukugu mu mulimu guno atubulidde n'ebiseera mwakolera sente n'amagoba gaazo gwe wammana ddene mukati ne yeewogoma. Bakati tuyinamu emyezi lwa haguno gw'omwezi mufu tuyinamu kati kigeze kati nga obwezi gwa December ogwo jukira mbwe mubira Krismasi abasamba baba baze bichi kati mulimu wa abanywa ne bavuga ogwo kati omwezi abantu bafiramu nnyo kigabo gw'omwezi guba musava kusaidia fe. Wabula lina embeera ye yamutuukako gy'atayinza kwerabira ne bwali bavudde mu mulimu guno. Of course ensanze okusomezebwa kunene nnyo whereby nti obeera n'omuntu oba ng'oli mmotoka mutambula kati ng'emmotoka za fezi neza ambulensi ne bayita ab'emirambo. Magembe asekeredde abavubuka abanyooma emirimu nti kuba ye awo yavaawo dda ng'era ssente bwe zibula bakozi abalala ne Magembe naye zitera okumubula. Naye mulimu giri enkakkali Januari Febu jujunga mifuki baba baavu bafa naye nga baavu. Awadde amagezi omuntu yenna eyandyegombye okukola omulimu bwe guti kyasooka okweggyamu kwe kutya abafu banga waliwo wogenda mu mochale bonna nga babanja ddaawo kyokka bwe tumubuuzizza abo abeera ne bavubuka banne oba omulimu guno agwenyumirizaamu atubuulidde bw'ati abuuka okunyoma emirimu bw'onyoma emirimu oba tojja mumalako mu nsi eno. Agamba embeera y'okutya abafu kategene muggwaamu era omufu amukola kyonna ekiteekeddwa okumukolwako. Lindirira ekitundu ekiddako mu mboozi ya Magembe. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.